Ori ku Ugandan lifestyle, wabere tugoberera. Aganga nze wasoma nalo, subira muri bulunje bulambuga bakya. Anyina sali nasif ori otya. Ndi bulunje. Je bali ku. Kali se. Ndabije bali. Tonne tunuliza sisi. Ori otya. Ne bulamu. Bayagala ku esikonde. Kulage ko. Zora. Ngo wala masebo. Sawa sa chukuba. Ah. Kandi kulibwe mulwende. Era kuno temba mali. Akona mali ne muko. Chisi ori otya. Jendi kulika. Oh, nani fili? Mayo problemu tibugulwa. Ulamu wa bei. No. Era badenga zijangu vida abantu nga bagamba emafunde era yo mitamu abajafuna obusimu. Naye bantu bandalika. Sika kasanti obuzuru no bavudde kukubanti. Bandalika tebaba. Mbeera joitamu, naye accident zikolachi. Accident yebelawo. Zibelawo. So nti ne wogo tambula, solo kwekona nokolachi. Rucha ngaruluo. So nti, chanaku, kukubanti ulimumbira wetu. Na hendo usakati, unamuko. Aroza kukubanti zamani. Eh? Mkono kuchita ajira, na kuchabula. Hoja kuwa kurunji. Hoja utawanya. Nemela mundo munga keke nja. Ya, rake. Na zakati ugendo manye ulunji woku wa saa. Teulia. Gena no ilanga mtufu wali wa domu ya mbina inga tewali. I'm going to go to the house. Ebisele bisinga magandazi omuntu luwafuka ekitagasa abayita gokutekebwako mukono gw'ekyuma kubanga tusoka genda mateeka muhaira ke yempisa omuntu wabanga alemereddwa ku family level kubanga kye kisokerwako nti mufuna okutakanya obutakanya bwe ne buda mu family family negeza kokola ki okubatabaganya okubatawuza okubakakanya then wechisuka family level then kachiwa chigenda ku kyalo wechiba kutusuka kyalo then netoyongera mu ki mateeka mu mateeka kubanga naye kyalo tubasoka bitwala kuba mu mateeka ekyalo kye kitwala mu maki mu mateeka era kyalo kisoka kuwagala kugonjola nsonga zino I family ya gundi gundi baina mwabuzi mbela, wachite mukanya. I family gundi ya imuchi na chindu wachite mweteleza. Chiba sokila kukutaba ganya. Then wachigana, au nebikola chi, nebigena mateka. Kwa mwate mwene jimoyongi na walala. Elebi selebi singa edda, ngebiyale hivyo bichakola nyo. Nga bachia mani wachaina amanyi. Wakati gake lili, basi gala kusaini nga kugumi. Abasa ini ngebiyapa. Biyapa na andagani. Nauli nga bachaina kumanyi. Namanya okutuka kwese basoka bagamba musoke muddayo kuki okay kuchalo mutereze ki ensonge z'abantu okwali bakola wakati wa chairman ba bano ba defense nabasezi ya ebisele bisingala kuanti kati bintu bibiri byanjawo walo defense zo mukivuga oba ba defense zo mukivuga baba sigalira okusolozanga sente zaki ngaba nabavwa za defense simaru kuba baga bakuma ne bakuma kitu babuli chi naye abantu ne baba banga emisana nechiro naye gakuchira kuliko chi defense era kunganya sente za defense na iye nga chama zimatumira chimukola chi chimufuna na ye emabega ko wabula nakati awamu mu byalo ba defense aba chaina mu kuchi amanje gali na bavu era omuntu wa gant defense wa kuchalo Aba kitufu abachi aba defense work chawo. Nena batera bagenda bakolachi bakendera. Bora bazi wanonga bakatte. Ninga ba defense ne buza bakoma. Ndali mu ya dolu yingu. Na chikulu ebisele bisinga defense te chiba anti man. Wabula how you conduct security security. Kwa security si man. Urusi uba kukubuda kukodio. Kakati bali abasigaza mu kumbavu ezo. Abamanyi nti ku kyalo kyembeera kulika ennyumba 10 naye nabeera defense atamanyi na nyumba ziri ku ki ku kyalo kyakuuma kati oli amanyi nti nyumba zimwe ziri ana zenvunaanyizibwako namanyi nkolagana n'abasajja abali maka asatu amaka amalaga bannamwandu namanyi kuno ku kyalo kuteekwa okubaka abantu era n'omuntu omupya yenna bakumumanya nti gundi ono mupya avaawa ava maka gani aina record ki era ebisebe singa mu byalo eyo byebiri Naye eno ku kibuga tolina utandikira. Kubanga eima akazigo kavamu leero enkya ne baba akaddamu. Enkya oba kavamu ne baba akaddamu. Teripoti. How do you create these guys? Baba creating otya kubanga.
Barwana, Sasabia Yaman. Regardless, it is the Mipono Jatavoka. Oh, they were on a pack of Savage Simba. Yes, Beba, she's soaked at the soak and weavers of Mugova College. Rivacola, Rivacola. Na ye, sometimes what we in Songazo Yingidam Gazeta Gamu Ogo Wenja Wu. Kubanga, sichogera mbubi oba sichogera mbele itia. Inti in any case, nga bantu bafunye mu obuzibu. Yes. Yes, kuliko defense, na yotu maiti wa defense baby yalo, bakumisa either uba kusale, uba mboko, tibaba na mundu, tibaba na chishakuwa ni sacho na. Inti ni kesa batu wano wasazi mtufu na majambi ya gawe, ni bakutusa kubulawe. Uyuza ato kweju salu hachi wakozechi, wakozechi ntungecho. Na hebe sere bisinga, wabao toi inaje chirubi wa yurisk. Kati barisikinga, niwa kule chitufu mchisele chichi. Chitufu, chowizo ganti chitufu. Na ye, webu za singa bachi kulea mchisele chichamu. Singa chawabamu. Singa chawabamu. Ebi dido nzo utakulachi. Obutajila. Obutabinyumirwa. Mutu somu sangane jambia, asoko kwesi matukula unajikuata, ebi dido nzo utabinyumirwa. Abdulu kufaktazo kumela anti, polisi zo mbiale zibela wala. Yes, chibela o, polisi ziba wala. Na ye, techigane ila kugeza hako. Jiko ndakitinga. That is wrong. Kubanga, ema wanu ila nabagama nti, ebisele bisinga, polisi zombi aluzi, wa polisi zona, nti yegana nyokola gana no muntu, kama zo kufuno uchi, ujulizi. Ema, sino siku nenya na yate, na wenyezo kune nyamu. Kubanga ujulizi mwabudina. Nyaka tukukule mwana nini anze. Awa kura wani wakimene, nao wangu wawatweza kumporeleza hako. Chitubu chi, chitubu mazimago ugirwa. Nti, obujulizi mwakola ki? Mwali musolo okuba akengirije muwengejinga mu baje mu gattamu poliso baba kuma demba abaki abenjawulo. Na yero okwanti ngera ebisebe singa kino ema kigamba nyo nabantu side irije tubeera ku mukutu guli omulala. Ebuga ntisonga zino tuzo tuzingira mu. Tetutana nnyo kwagala kwengejinga bali akwenda mbwa. Bali akwenda kubanga olusi songa zino. Nabo abantu bano basolo okubengejinga ne basalo bakole ki? Baiteno. Okay. Njolusi wate wakande kula chi, kuengeji inga bantuli, ukuja konga bisobye nyo. Kati na wano chengama nti, yes, ya the risk yivao, nevi ntunga bina bisoro kubirao. Na wano sitemune nye nyo, kulaba anga, polisi, tezi ingi dembi ntubi no, oba bitongo nivikuma. Deme, njolusi abantu baba zeno, nesonga nisoro ziku wata mombera. AH community, nga tetugenze kuengaging police na chi. However much singa ya bisobya atebe inokola chi. Okuyingiramu. So wakati yensonge yon tiluachi urusi. Mula bebisele bisinga nugamba hii wachi temuingiza mpolisi. Wachi binebitu nyeleza kutuwachi tebagenda mkote. Bintu webitu. Na yengo urusi chiba techeta gisiza. Oba wechiba chisuseo. Atetu watu sorokola chi. Okubiyingiza mu police na iyo kibanga kisolo okusortingibwa there and then wanga kisolo okugwa abise bisinga te kola ki police batetagisa ebate yetagisa kubanga ekiba te kitutte bali ku police lwaki atefutu watu kola ki tuchitwala iyo era kiringa nsonga za family okuje kongere meredwa ne government mutufu ono muganda wafu ba munafa akoze eki atulemeredde ni mungu kwa sabo uyiza. Nawe babate wa mungu kwa sabo, baba sagala nyo. Wache nesu mamboko zivayo, newe chiba kumbo, neleza wate wavayo, nenga tuwaso sekura chi. Wano moment yali wo, nganyoge na chiyama. Gala ganti ya matuze wana yamali banga, tabamani. Nenga mazeke banga, ilikunu kiza miezo msafu. Nenga tabamani kushuwa lakwe wali. Ezi uchoke na kuchi, uchoke banga chiyama, nenga chukoke wate wama inti, obsesi jia wali kushuwa. Nafugu, kwa sensira Uganda yunakati. Kwa sensa ya Uganda. Nenga ganti, ewamu, ewatono. Ate langa population ya hiyo ntono. Kwa katima inti, ebalewe sulide dara. Ebidi remote areas. Ebidi ya wale nyo kufa mkampala. Nchi olino kuzimbo kuzimbi haka sisi loba echi yungu. Bama nyantigundi akolaji. Azimbo ba ya zimbi. Kubanga chizo kutuwa li miaka esatu kweji. Okulaba kasisi la kapia kusabu. Okulaba kasisi la kapia oba echi zimbe chonechi pia kuchitundu. Kakati lebi sebi singati, no muntu asenzo busenzi. Era wachi tuwale banga, era mula wanga atambula baba nya, onavawa, oba wawa, ni watani kumulu ndola. Soja bandu kushundu kubali. Ebe katibia afuka bana nabali huo. Te wachi alina choinza gama antino, chema ni tatake dechi ndu. Olaba, chema ni abeda kuchitungu, nombuza kulike nyumba meka kuno, nazimanyi. Kulika abantu meka, katasua baku bulida. Enenjoy beda muani, katasua moku bulida.
Na yenga urusi waka tatichine chivuge uwalwagenzi wa busala salamu Bino kuli laka uliko A, uliko B, uliko C, smile zone Kakati, nochi sebali Nogamba hii mna wizo utamayama tuwasa mkwa yama kulachi kuwe mbundi zisinga mbuli mizigo Nogana hii ye kala tute buvuna nizi wachi Okubanya Okumanya Kwanga mbuli mwa abantu wabebe naka hii mjua msumo mwa ntuba meka Kumiziko kale ni wabatabamanyi Kumiziko kuliko ye njumu meka Ntibwezi tinti yae Atezi hili ntikuliko wezi zani Neno msanga nila ndilo duwa njuzi nakulachi Kati ebintu ngeyo wesa anganga bachia maani Tipacha haina makulu Kubanga makulu gawe matono Basi gaza nagame mlimo Kusaininga kundagano Yapa na stamp Mwewe ne familia ye Nwache ba insistinga nyo kubanga Tugeza kubasumu sa tubajemu chembade mkule chichamu Tubafula batuza balonji Neba alwa nyisa defense paka kusawe semba Uwe chila bandi chichamu Uwe chila bandi chichamu Uwe chila bandi chichamu Ila kwa sango umupi Umumeze dalanti mupi Mugani tigundi neva kuhupi Amazima kaka tunamuguru Gwe otafune buzibu kwa chimugambi Ajio kutambula kuhili Kufuna Nti ye watama nye tikatuna gena kunde tirobuzi wako jeo Kwa afune chakora Ye ajio kutambula kuhili Agende Kubanga amanyiti ogenda mule tulobuzi umuchintu chechakula Ye chalabanti chechimubeza hao Ila chechirunji Wosango umusa janga mwenzi Nunga manti gundi vaku wenzi Alabi dadalanga kwe mtu wa singo kwe mchi Musimuno Oku njaka watu nenyea bategira Na ye nambe singa jakuga manti kwe singo kubi Kwa jakula babubi Wosango mchalanga na yari nembelezo Nochimuga achiveko akulaba bubi Ulusi ne wachimanti chibi Awili langa taso achiva amu kubanga chichi wachimu ingi de Kambu zee chibuzo Emize jinonga jine jobu sezi Baiga bige oba Obu sezi chemmanyi Mbolo buiga Chemmanyi Ila sichina kubu judizi Obula chemmanyi chempulida Oba ne chengeza kukusoma kuku Mbindu ya oba sezi Umuze kwa obu sezi Chitambo Bajisara busazi Chitia chitambo ya mchiko Mtu ne mchiko osoro kube na muna inga tuchirina Nye wabula, chivako la mbu, bilo ndiyo kena sivima nye kukusibina kujulizi. Nti umuntu kasata niko kusumu kamu, haba ino kutandi kila ukulache. Okusera. Kasega zanti, bachi mute kamu achari mchi? Muto. Chitambe chini wakulache. Chivwa wakama, nwoye wana agenda yuna malayi banga, bajia kukulache. Musale chitambo. Ena chitambo, wana malayi banga, anajia kufuke cho, chivwa chivakulache. Chivali. Chitambe zanti, obusezi, si talenti, Usezi si mpisa wabula omuze gwebateka muntu nabiranga atete kugenda kola chi kumuvamu era bali zawenda baka abantu abamu ne bagamba nti ogenda mulaba nga tatayiminga bulungi nga yasimuka ne bagamba nti oyo wali bamusala ekitambo bageza ku mujjanja ne bikola chi bigana ekitambo kyagenda kyatwala n'obungu anti ne bigana kakigeza nti kintu kya bulabe nnyo omuntu okumuvaamu oba okumuvaako kwegakitwala kyamaanyi nnyo era bangi balemerayo n'abeerayo nga zolo naye nga bagamba nti bamusala kiki kitambo sibinaako bujulizi naye waakiri ebibyongere ntenda ku nnyo okubiwulira muzungu agamba you don't have legs and what and heads sibinaako mtu na magulu Mbuliza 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 So kati yensonge Kati Finally Nga betukeza wako pangatu zinga zinga kene mbeda Community nga public Mbujiga mbachi kubitunga mina Yes Mbisele singa oba Mubialo oba edda Bayo kolanga muomulimu Nibaku wabantu wakubialo Nibaku wabantu Nengo mtu yukumuko wakuchalo Bachi maibulunji nijiba na mugobela Nibaku wajakula chi Kubanga nayo bajja kumubuuza ebimukwatako lwaki ovudde ku kyalo kiri gy'ovudde era abantu okumanya baakolagananga era nabano baamanyanga nti kakali neri bagenda mubuuza nayo tajja kubeerayo kyeza ng'omuntu oyo ayagala tayagala empisa ezo alina okukola ki zivaako oba ozireka era ebisesinga bwe baagendayo ku kitundu ekyakubanga bantu babanga babagobye ng'empisa bakola ki bagivaako Naye kakati ebyalo binaku zino si kyangu kugoba muntu otandi kootya mugoba ku kibanja kyo oba polotiyo ku kikyo omugobako ekikyo kakati engeri gye kitali kyangu ebiseera ebisingira weesanga abantu bayina emize gyabwe ebitundu byabwe ku byalo byabwe mayumba gaabwe
kuvuderi mbialo nti bama yanti amakaga gundi basezi ne baba manya nti balogo ne babeerawo era wesanga abamu bakoze mob justice ba violence ne bagenda na kubukona mayumba ne bagocha ne basawa ebitoke bimere bichi just nga bategedde butegezi bakuba nti oluusi ekintu ekyo ate ekibi olwensonga temukibaako na buki mubala bigambo muwulira mbu biki naye nga temulina bujulizi bwangu kunala ate ekintu ekitakkirizibwa mateeka naye kakati bw'otunula kati emma mu bitundu bye tuwangaalira naye kiba kyalo kyammwe gy'okuli lwa gy'omanyi abantu babeerawo ng'amanyi nti oyo mwana wa gundi mubbi yamanya nti oyo muwala wa gundi malaaya yamanya nti oyo musajja mwenzi yamanya nti oyo mukyala abba emmere naye nga tewali asobola mugambako tewali asobola mukolako kintu kyonna alina freedom nga gy'owulira the fact that nti balina bujulizi tebalina ne batandika kuengaginga polisi tebalina batandika kuengaginga bitongo bikumaddembe olw'ensonga nti tewali buki era kyovala nti ensangi zino obulogo simanya busezi simanya buli wabisiyaga bweyongedde mingi nnyo kubatera bweyongedde kubanga tewali abagambako tewali na bujulizi ku bo juzu bayo dabantu nasa na bayo makumi ana mu mana kadi nabo bayo dinga bayine ne batandikira na ye mtu abeda nga muchimanyi musiyazi obanti ye isa mumbereze naye nga amazima ke oyina wola rika munya tena wo tandika ajja kubuza ha che kiraga nika mtu fo mulaba musajja ye kole bintu ntu nga na ye kenyine achimanyi yala nga sano chigamba bigambo nika kadi nga ajja kutukali akwegana gambe ndo bigambiddewo oyina record anti wandi codes ye dobo zichira ganti byange okay soka kati ibintu ekivwa anti byafuka bizibu nnyo naye kikulu abantu fena gye tubeera era kino nze nsiba nkyogera ndala ku bantu baffe ensi gye twatuukamu tabanga tu china kya jikolera yeyo tolina kyogena gikyusa ku kiwangalira mu kyako kati gwe kennyini oyina kumanya mpanga demus mpanga dentya mu nsene efaanana bweti kakati abantu ffe kye tulina okukola tulina okubeera vigilant mu mbeera zonna tuno kubera abegendereza mu buli kimu wetuba famile za fenga mutufu ddala twagazi bere bulungi tuzegendereze n'abantu bezidiranye tuzegendereze n'abantu bezibeeramu kukyalo kusane bitundu ebyenjawo nafa abantu feke nnyini bwe abaana baffe tubegendereze baana kibi bazanya nabo bantu kibi bawangala nabo bayingira mayumba gafaana nagatya kubanga erusi ebiseera bisinga oyinza obutazimba kikomera si buli omuntu asobola okuwa affording ekikomera naye bwe watu kisobodde abaana ba neighbor bano gye bazanyira bali batya bebaani kubanga ema kati tuwangala ne ba neighbor nga tomanyi kimukwatako neki wadde omuzeego wadde ekiruyi ki wabula mwesanga wabweru gye baliko mwasuze mutya okukola ki omwana we agenza ayingidde tomanyi obwana ye tamanya ayingira buyingizi omuntu nawe kennyini woteekomako oyinza okugwa mu buzibu kwegamba nti tubere begendereza n'abantu betuwangala nabo manya nti safety etandikira ku gwe kennyini omwana wo n'abantu ba famire yo then kakati abalala manya nti tukolagane naye nga tulina we tukoma don't go beyond mwene olugero ga nti Kampala tugatambuzi ndizo okukolawo nze wasemba nini